Mugamba mutya mwe nabali ku channel ya Freeti bwa chaiti chaiti YouTube channel ya Freeti mba sawa mugene masono jega takolo na kolwa lero chegadde mbere nganzira mu kupalaga kijanjala echo bebi janjala ebyo kijanjala echo njegadde mbere nganzira mu kukibalaga mumbuza nnyo nti bwe tuba tukinoonya tubuuze linnya ki ekintu ekyo mukimbuuza nnyo ekijanjala echo nga bwe mukiraba basinga bakiyita ekijanjalo ekigoba abasezi oba ekijanjalo ekyabalogo oba ekyabasezi mu nnimiro abalala bakiyita mpindi nnene naye ekijanjalo ekyo kirina erinnya lya kyettuufu erinnya erisooka kiyitibwa muzirababbi kiyitibwa muzirababbi erinnya eryokubiri semuye bwe batyo bwe bakiyita ekijanjalo ekyo kirina famire yaakyo nga kyo ng'ovudde mu kugamba nti kiva mu famire y'ebijanjaalo naye ate kiyina famire yaakyo kyo nga kyo era birimu ebika eby'enjawulo oba birina kkala ez'enjawulo waliyo oyo white okusinga tulaba nnyo white oyo naye birinamu kkala ez'enjawulo waliyo kkala emyufu nga bwe mugiraba eyo nakyo kyekimu n'ekyo lwakuba kino kiyina kkala myufu eya lwedi waliyo n'ebirala ebirina kkala ez'enjawulo kkala ey'ekitakataka waliyo n'ebirala nga birina obutolobojjo naye nga byonna kyekimu n'ebyo nga biva mu famire y'emu n'ekyo ekijanjalo ekyekyeru kyetumanyi ng'ekijanjalo ekigoba abasezi era byonna biyitibwa erinnya lyerimu bajjajjaffe abaasooka baabituuma erinnya lyerimu erinnya eryo muzirababbi oba semuye we batyo we bakituuma oba we baabituuma baabituumira wamu ate ekirala bajjajjaffe ne balondako ekyo ekijanjaalo ekyeru ekya white kala zino endala ne bazireka kino kye baalabamu amakulu nga bwe mukimanyi nti ekijanjaalo ekyo kikulu nnyo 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 mu kugoba abasezi naddala mu nnimiro ezo mu abalima ennimiro ez'enjawulo nga musimbye ebintu byammwe ebyo ebyangungu bijanjaalo lumonde muwogo kasooli kikulu nnyo osimbe ekijanjaalo ekyo emabbali w'ennimiro kijja kuyamba bano abalogo abasezi abasera emmere abasera ennimiro abo tebasobola gisera ekijanjaalo ekyo kirungi nnyo mu kuziyiza abantuntu we batyo muzirababbi mulungi nnyo ajja kuyamba okulwanyisa amalogologo wamu n'abasezi abasera emmere baba tebajja kujja mu nnimiro yo n'ekirala nammwe mu maka kikulu nnyo osobola okukisimbako mu maka gammwe tugeze kati wano nga mu kibuga bw'ozimba ennyumba yo n'osaako ekikomera osobola okukisimba ebweru w'ekikomera naddala okuliraana geeti osobola okukisimba ebweru n'osimbako ne munda kyekyo ekijanjaalo kyaffe kye njagadde okubeera nga mbalaga mubeere nga mukyetegereza mu kisimbe kibeere nga kibataasa ebintu eby'enjawulo naddala ewaka wamu ne mu nnimiro zammwe kambawe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno WhatsApp namba yange eri 0 77 8 7 4 0 1 yeyo WhatsApp namba yange mwe bali kubeera ku channel ya Freeti bwa chaiti chaiti YouTube channel ya Freeti mbasaba mugene maso no jega tako mubeere bulungi mweraba.